bana uwatata ngabanji bebuza anti kampuni za mafuta zina mu ggwanga lya Uganda eruwe kira zinazo obunene tugenda kumenya kampuni tano ere zisinga obwatikirivu ngenda tandika ne kampuni ezisinga oil ene yuwansi wa Mandela Group of Companies erina abakozi abasuba mu lukumi erina motoka ezitambuza amafuta n'ebyamaguzi ebirala ezisuba makumi ataano erina amasundiro g'amafuta agali mu mwenda ku nguudo ez'enjawulo ezifuluma Kampala. Tugenda genda ku kampuni ya Starbex International Limited abamu gye batuuse okugamba nti yeesinga olw'emisinde kw'eddukira wabula si bwe guli eno ebaddewo okuva mwaka 2009 esibuka mu ggwanga erya Kenya ne mu ggwanga erya Uganda weeri eno kampuni ya Starbex etunda lita z'amafuta ezisuba mu bukadde 300 buli mwaka erina amasundiro g'amafuta 7 ne dipo z'amafuta 8 mu Uganda ne Kenya ngovudde ku masundiro g'amafuta agayo ngayo wabula waliwo amasundiro g'amafuta amalala agasoba mu 5 mu 5 gesubu z'amafuta gayo tujja genda ku kampuni eya Rubis eno eyaguze kampuni eya Kobil esibuka mu ggwanga erya Bufalansa era etwalibwa ng'emu ku kampuni z'amafuta ezisinga mu mawanga okuli e Bufalansa gyesibuka e Switzerland, Bermuda, Jamaica, Madagascar, Morocco, Guyana, Senegal ne Kenya jeri atenga ne mu ggwanga erya Uganda yaze mu kyokubiri tugenda kuzaako kampuni eya Toto eno ebaddewo emyaka 97 esibuka mu ggwanga erya Bufalansa yatandika okola omwaka 1924 bagira nkinganga kampuni ekwata ekyabiri mu omwenda obunene mu nsi yonna era erina abakozi 10,015 obugagga bwayo eyisitwa trillions za Uganda 10,138 n'obuwumbi 9,000 n'obukadde 6,058 mu kampuni z'amafuta zetuyina e Uganda esinga mu zonna sindala ye Shell eno mu nsi yonna eyitibwa Royal Dutch Shell esibuka Netherlands era ekitebe kyayo kiri Hague ekirala ekitebe kyayo kiri Bungereza yakute kyakutano mu kampuni ezisinga okola sente empitirivu era ye kampuni esinga zonna eziri mu mawanga wabweru wa China ne America ekolera mu mawanga agasuba mu 7 buli lunaku efulumya barrels z'amafuta obukadde 3,000 erina amasundiro g'amafuta Shell agasuba 4,014 okwetola ensi yonna erina abakozi 8,086 kampuni ya Shell ebaddewo emyaka 14 yatandika omwaka 1997 njagala owulirize obugagga bwayo ezitowa obuwumbi bwa dola 379 n'obukadde 300 mu za Uganda ezitowa trillion 10,037 n'obuwumbi 894 n'obukadde 514.